olwaleero munzikirize ntandike bwenti ka story kagenda kubera kampi naye tugenda kanyonyoka era tugenda kategeera gwe wenna awagira Robert Kyagulanyi sentamu soka wekubira engalo era njagala kutegeezaako nti wawagira omuntu omugezi simanyo unako olwaleero wamutegedde kibadde kigenda maaso olunaku olwesimanyo bamwebuuziza lwaki laale ziwedde misana simanyo baluwaki mwebu simanyo bamwebuuziza nti oba mutegedde kiki ekibadde kigenda maaso wabula njagala okusooka okuwa Robert Kyagulanyi sentamu credit musajja mugezi ate njagala mumanye nti Bobi Wine tatya danger lwaki njogedde bwenti tugenda kitegeera mukimanyi tino Bobi Wine yali receiving obubaka obumutegeeza nga webaagala omusaanyaawo naye yaganye n'agamba ntekeddwa okukola laale ekyo nno tekikolebwa mutiitiizi ngenda kubulya details dwaki njagala kusooka kubeebazaako mwenna gye musinziira okubanga mutugoberera abali mu bitundu by'ensi eby'enjawulo mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mugoberera omukutu gwaffe eno ye DPTV Uganda and of course yenze Sajime abeera okubanga mbatuusaako ebintu eby'enjawulo Ajabu Dungabo mulombi wa dduwa munoonyeko mukwano gwange asobole okubanga akutuusaako ebintu eby'enjawulo ate era mu ngeri emu tutambula ne Alihida Holdings Uganda Limited Bakabaka mu kuzimba mayumba kuteekako toye ziri ku mulembo kuteeka amazi mu nyumba n'okutera amasannyalaze mu nyumba mpuliriza onako olwaleero nina posti jengendo kubanga nkusobera era nga njagala kutegeeza gwe wenna wenna awagira Robert Kyagulanyi sentamu wesuneko era wekubire mu ngalo kubanga wawagira omusajja omugezi ate omuvumu obwenkani ddaawo ngenda kubulya lwaki Bobi Wine nkugamba nti mugezi naawe atamuwagira njagala kino kiteeke mutima gwe era okimanye bulungi nnyo wadde tuwagira Kyagulanyi sentamu naye omusajja mugezi wuliriza posti yenu Bobi Wine bugenzo kucha unaku dwalero agenzo genda e Kabale nga waliwo posti ya mazo kufuruma kumukutu gwa National Unity Platform posti eno ebadde eva mu European Union mumanyi bulungi nnyo mawanga ki agegattira mu mukago ogwo ge mawanga nga America Bungeleza Germany Bufalansa na mawanga amalala mangi amawulire agagenze maso n'okubanga gafuruma gatulaze oba gategeezezza ku makya nti wabaddewo enteekateeka ey'okulabanga batemula Robert Kyagulanyi sentamu mu bitundu bya Kabale wabaddewo enteekateeka namutaayika ezirabika nga zabadde zigendereddwamu okutemula abamu ku bakulembeze mu kibiina kya National Unity Platform okutandikira ddala Robert Kyagulanyi sentamu n'abamu ku bakulembeze mu kibiina kino Dwachi nkugamba nti Bobi Wine wanjawulo oba dwachi nkugamba nti n'omusajja mugezi ateta tya danger kwe kubanga yakedde ku machanga akimanyi bulungi nnyo nti n'olugendo lwagendamu dala dulimu okufa oba bayinza okubanga bamuteekateekedde okufa ne n'agamba kama mbaya ni mbaya nina okugenda oyo nno taba mukulembeze wa bulijjo taba muntu wa mwangu Bobango genze maso n'okubanga otunuulira abatiitiizi abali mu mawanga ne mu nsi omuntu n'amanya nti oboolyawo waliwo obutemu obuyinza okumukolebwako ne n'agamba nti nno oboolyawo kaŋŋende kino nakyo nkikole nkimale era mujja kwegendereza ababadde balaba olunaku olwaleero ebintu bikoleddwa speed ebintu bikoleddwa mangu ddala nnyo zigenze okuwera ndowooza essaawa zigenze okuwera ssaawa nga 8:00 ng'ebintu bino biri ng'ebiwedde era abajjukira Anna storage nakoze ne mbagamba nti ebintu bino nga byanguye. Bagenze ne bategawo polisi. Ebimu ku bigendererwa byabadde byakukereza Bobi Wine aleme kutuuka ku radio kwogerako eri bantu. Naye oboolyawo ne Bobi Wine yatebuse mangu n'agamba abasajja be n'abagamba mumanyi. Kino tukikole mangu bano bagenda okuteekateeka enkwe zaabwe nga ffe tumalirizza okubanga tuyitamu era abajjukira obulungi ababadde bagoberera ensonga nga bwe zibadde zitambula Bobi Wine ayogeredde mu kkubo wakati kale nno mukwano gwange ensonga aba European Union bagenze maso n'okubanga batemezaako abakulu mu kibiina kya National Unity Platform nti oboolyawo wandibeerawo obutemu bwonna Mubuinzo kutuka ku Robert Kyagulanyi sentamu aka Bobi Wine
naba kulembeze mchibina cha National Unity Platform. Nzikiriza, obo liyao mpiseko katono mchiwandi kechifurumi zidua abakuru aba European Union. Eranga omukutu gwa NUP guli official, gwegugenze maso nukubanga gukakasa gunonga guita kuchimanja chagu echa Twitter ne Facebook. Bagambye, this morning we received reliable intelligence from some European diplomatic service of the planned attempt on the life of President Robert Chagulanyi Sentamu aka Bobi Wine and the NUP leaders. Nebagamba nti enenteka teka yona ebadde etege kedua okumukolera ko bulumbaganyi obaba kulembeze wali mu district ya Kabale mukwano gwange kale no ebigambo bwe bityo obo lyao tabira kubera mukulembeze mugezigezi obo lyao twandibadde mu kiseera kino tunyiga tukunya butambala na maziga nera owabobi wine credit duache nkugamba nti na Uganda banange basebo ne banyabuka mbanjulire Baalihila Holdings Uganda Limited bano bakafulu mukuzimba mayumba agali kumulembe plumbing electrical installation and general construction biodigester septic tank and many more todda mukukaba ngaba Alihila Holdings Uganda Limited webali okukuyamba Gwabeta ze na ya garo kumanye bisinga kao kuba kunamba ze simu ezili yao onaba fere. O ya gara kutera mazimu nyumba yo oba masanyala ze. Kuba kunamba ze simu ezili yao obotu sange kwa ofisi za fe. Ezi sangi buwa ku Grand Imperial Hotel. Jukira Jefeba Alihira Holdings Uganda Limited. Avitol. Wabobi wa in credit. Because omuntu nategera ku machanti obo lya waliwo bulumbaganyi obugenda maso n'okubanga buteekateekebwa okubanga bomukolebwako ne bannakibiina ate nakulaga nti obo lyao tayimiriza wabula agenda but yosechose mukomu strategy yabwe basobola okubanga batu bawa abantu ekyo kye babaleetedde ate era nga bafunziza ne muntambula kubanga mba mulaba ebintu webibadde bitambudde speed olunaku olwaleero era nga nabagambye ke mabega ali nembagama n'ebintu bino olwaliwo bitambudde mu speed okutuuka tufunye ekiwandiiko kino ekikakasa nti oba oliawo wabaddewo obulumbaganyi obadde buyinza okukolebwa ku Robert Kyagulanyi Sentamu n'abakulembeze ba National Unity Platform mu bitundu bya wali e Kabale kati nno wano njagala okuteera obubaka bwange eri abo abatumibwa okukola ebikolwa bino ngawe mujjo okutemula Bobi Wine n'abakulembeze ba NUP yengeri yemu namwe gye mugenda okuttibwamu ngawe mubikola yengeri yemu namwe gye bagenda okubattamu ate mukimanye nti bwe mutta Bobi Wine mujja kuba temuse struggle waliwo omulala jjo okuvaayo ajje ato osanga yali beera mukamwe n'okusinga Bobi Wine n'ekirala nti Bobi Wine singa mumutta namwe gye mulaga era mujja kufa ne bwe muba mukuumibwa emmundu ezifaanana zitya era nammwe mujja kuwunzika nga mufudde kale nno kye mukola kya bwereere wabula nsembyayo okwebaza mwenna abangoberera mu ngeri y'emu n'okuwa credit Robert Kyagulanyi Sentamu olw'obukulembeze obwoliawo obw'omuggundu ate nga musajja obwoliawo tatya nnyo biduduma nga ne mu mbeera enzibu bwetu wandisuubidde omuntu omutiitiza okukwata abavubuka be n'abagamba tudde Kampala oba tusazeemu olunaku lwaleero naye era akulaga nti strategy yagileyinze egenda maaso n'okubanga obaoliawo eyanguyiriza ku mirimu gy'ekibiina n'okukakasa nti obaoliawo babaako bye bagamba abantu b'e Kabale era nga I'm very sure nti abantu b'e Kabale balina kye bali savinze kale nno obulumbaganyi obubadde bugenda okubanga bumukolebwako atenga bungi ampuliriza nina story jengendo okubanga nkukolera olunaku lugenda kubeera lwancha eri omusajja agambibwa okubanga abadde alumba Bobi Wine n'ekiso naye ne bamutebuka eyo story nja kubanga njibawa olunaku lwancha tetumanyi nnyo dwaki mbitundu by'e Kabale bataddewo nnyo force Kabale eno Dr. Kizabes gye yali yagiwamba nnyo nga ja ajiwangula buli lukya kakati mwami Museveni ndowooza agamba oba oliawo yandibadde takkiriza muntu mulala yenna akubanga agenda maaso
n'okubanga awangula mu bitundu byeno obanga abantu bamwesiga okusinziira ku mukwano gwe balaze Kyagulanyi Ssentamu. No doubt abasajja oba abantu besaidi zeyo omusajja abali mu musaayi. Njagala kubanga mpunzikira wano Kabade ka update katonotono kubanga mbategeeza nti omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu omwagalo w'abangi olunaku olwaleero wabadde w'enteekateeka na mutayika ezibadde zeyoleka nga baagala kubanga oboolyawo bamumiza omusu oboolyawo n'abakulembeza abalala baakulembera nabo mu kibiina kya National Unity Platform. Kale no njagala kubanga mbateera wano mbajjukiza Aji Abudungabo mulombi wa dua munoonyeko munnayuganda munnange ateera mu ngeri y'emu nkujjukiza aba Alihira Holdings Uganda Limited bakabaka mu kuzimba amayumba bakabaka mu kuteeka amazzi mu nnyumba bakabaka mu kola toy ezili ku mulembe ateera n'okuteera amasannyalaze mu nnyumba Kauka Derek Investments nabo bakuguka mu kola obuyinja obw'enjawulo obudesigning ennyumba nera bikabulungi Magida atenga siba bei banonyeko basangibwa wali ekisaso kulira na step by step abanonyeko mukwano gwange tojja kubanga ate wejjusa obadde nange sajime ku mukutu DPTV Uganda atakumira mpera abankumire mubere bulungi mweraba.